Chagulanyi Sentamu Robert Bobi Wine Abakulisizayo Mukulikeyo Mukulikireyo Dala Olwaleero Banakazade Baganda Baffe Abeggwanga Babakyala Abakwatibwa ku lunaku lw'abakyala nga munaana bwe baategeka okwekalakaasa okw'okubanja abaami baabwe okw'okubanja bannyinaabwe abakwatibwa abawambibwa mu 7 abali mu nkomyo abatateebwa abatawozesebwa awatali musango. Bano baavaayo okulaga obutali bumativu bwabwe nga balaga nti olunaku lw'abakyala tebayinza kulukuza ng'abaami wabandi balabiridde tebaliwo bali mu makomera ate tebateebwa tebawozesebwa. Tebayinza kuza lunaku lw'abakyala ng'abaana baabwe baawambibwa drone awatali musango bali mu nkomyo babonaabona. Tebayinza kuza lunaku lw'abakyala nga baganda baabwe bannyinaabwe bali mu makomera ag'enjawulo babonaabona awatali musango. Ne basalawo balaga obutali bumativu bwabwe beekalakaase nga balaajana okulaba nga bannyinaabwe bateebwa bave mu nkomyo bave mu makomera kuba tebalina musango. Bano nno poliisi yabasalako n'ebakwata n'ebasiba era kkooti n'ebasindika ku alimanda gye bamaze ennaku eziwera paka olwaleero lwe bavuddeyo ne bayimbulwa kakalu ka kkooti. Bano oluvuddeyo omukulembeze n'ababaze haga omukulembeze Kyagulanyi Sentamu Robert Bobi Wine n'abakulisayo ne zihaga nga bw'olaba mu ssanyu ery'ensusa ery'ekitalo nga bagamba bannaye mukulike obusibe Mukulikeyo mwebale kkomawo nabo ne bamugamba pulezidenti tuvuddeyo tukomyewo era tuli bagumu ne bye tulabyeyo tubirabye naye ebyo tebitukanga tebituyinula ffe tuli bagumu nnyo nnyo era tugendagenda mu maaso ne struggle yaffe nga tujjako nnakyemalira. Pulezidenti abasiimye olw'okulaga obuvumu buno era ekifaananyi ekirungi kye baalaga Banakazadde nti tulina okwerwanirira nti oyo mukyalo owannamaddala. Bamusuubizza nti essaawa yonna atwala kye bategeka ekitutwala entebe mu ntebe nga bo Banakazadde era nga kigenda kuva mu Uganda yonna mbusonda bwa Uganda bonna Banakazadde bakulemberemu olutabaalo paka nga nakyemalira agenze. Omukulembeze abasiimye n'abaagaliza okwoguma okwongera okuguma okuba abagumu mu mitima tusobole okulumba nakyemalira paka nga tumugye mu ntebe. Banange Mukulikeyo muyogeyoge Mukulike obusibe kati tuddemu ate tutandika okuwatanya tuddemu tutandika okuzoganya paka nga nakyemalira tumugye mu ye ntebe mu yeekyangira eyakyagula.